Minisita w'ebyettaka n'amayumba Judith Nabakooba yakiikidde President mukuziika mukyala we yaliko Ssaabaminisita wa Uganda Paul Muwanga ng'ono yenna alongoka Salina z'awedde Muwanga ku kyalondodde ekisangibwa e Kamengo mu Mpigi. Omukolo gutandise na kusaba okukulembeddwa Ssaabadinkoni w'Obusaabadinkoni bw'Ambala Mpigi Saulo Masembe n'abalala bw'abadde abuulira. Asabye abantu okudda eri Katonda bakomye okululunkanira ebintu by'ensi. Tuli bagenyi ate abaki? Mama Kasalina atandise olugendo lwe. Naye naawe atuddeawo oteekwa okutambula olugendo. Mu bubaka bw'atiise Minisita Nabakooba, President Museveni asiimye omugenzi olw'okwagala ensi ye n'olw'okukuza obulungi abaana ne babeera ab'omugaso mu ggwanga. We are not only grieving the demise of Nalongo Kasalina z'awedde Muwanga, but also celebrating the exemplary life which has been characterized by commitment to her family and the country. Abakubagiza n'amabugogo abukadde 10 era Minisita Nabakooba azikwasizza bamulekwa abakulembeddwa Dr. Suzy Muwanga. Dr. Suzy Muwanga ku lwa banne ayogedde ku nnyaabwe ng'abakuzizza n'omukwano era n'asima ne Pulezidenti olw'okujjukira famire yaabwe. Simwebaza olw'okuba nti Pulezidenti, naye mwebaza okuba nti yalaga obuntubulamu. Download the app on App Store or Google Play Store now. Vision Digital Experience, the future of media.